mwabale kwe kumira kumukuto kwa Ugandan lifestyle. Emotoka ya government ya konye umuhizi wa P7 na afa. Abalabatano bagende dekubisago bya amani. Itakunambe liyao wansi ojanjabibwe endwa dezo. Dagalia abo nobabwelewe kubwanga lija kubeiranga likutuka ko. Kati Emotoka namba UBK 18P. Nonno eno ya kitongole ekya government oba ya government. Yageze maso n'okubeeranga ekona omuwala Sheira na mwanje myaka 12. Ono abadde asomerawo ku Naluse Primary School mu kibiina ekyomusanvu. Okifuna bulungi nnyo. Kati mubalala beegeze maso n'okubeeranga atomera. Mwabaddemu owa boda boda. Ono tannaba kubanga ategeerekeka amannya ge. Ne kubeerako n'omusomesa omulala era naye bamutomedde ye Paul Kalyango. Mulimu Jennifer Sara Namatovu myaka 12 naye alimu P7. Diana Namulindwa alimu senior 2 naye yageze maso n'okubeera nga atomerwa. Kati okufa kwa Sheira Namwanje kwaddiridde ono okumukoona nakkirira wansi w'emipiira. Kati yafulumya Emotoka mangu ddala kwe kumusikayo. Mu kumusikayo bwatyo ye n'asimbula Emotoka ne yeeyongerayo. Kati mu mbeera bwetyo basobodde okubanga bagezaako okumuddusa mu ddwaliro n'afiira wakati mu lugendo nga tannaba kubanga atuuka. Naye nno nange nyongera okubagamba bannange abaana bazzeeyo ku masomero, abaana batambuza ebigere, abaana batambulira ku boda boda, batambulira mu takisi. Kale mwenna mwenna abavuzi b'ebidduka mwegendereze, bale mwegendereze. Abaana baneeno obayitako saawa 10, 10:12 nga batambuza bigere bambi ku nguudo badda waka. Abamu baana bato batambula bazannya basamba ebikebe. Kati gwe wenna wenna avuga takisi, boda boda, boda gaali ne moroke y'obuyonjo mulina okwegendereza ennyo abaana bano. Bannange lwaki ovuga endiima ng'okimanya oluguudo kw'otambulira kuliko amps? Amps ezo zikutegeeza nti go slow. Bw'olaba amps ahead kitegeeza go slow. Kifuna bulungi kuba sigamba nti ono breaks ezaakutuse Emotoka n'ewaba oba n'emulemerera okukoona bano. Nedda nkugambye olwamaze obatomera n'afuluma najjayo omwana ne yeeyongera n'agenda mu maaso. Yatomedde pichi pichi n'abalala lwakuba omu munnange ye yasobodde okubanga alugulamu obulamu bwe. Naye si kirungi mawulire mabi naye obubaka bunene obugenda eri mwenna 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 abavuga ebidduka mwegendereze. Ono yasobodde okubanga adduka naye era kyemmanyi bagenda kubeera nga bamukwata. Naye gwe wenna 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 omulala ali eyo manya ogenda tomera omuntu ne bw'oba omukutudde mukono oba kugulu. Aba boda boda, abatuuze, abakinjaji n'abalala bagenda kuŋŋana ku Emotoka yo bajoche naawe bakwoche bakutte. So mwegendereze. Obubenje bubaawo tetuganye Emotoka n'eremererwa omugoba waayo n'esaabala abantu. Naye ate gwe naawe ng'omuntu bw'oba okimanyi nti Emotoka yo tekulemeredde vuga sipiidi eyesaanidde. Woba kwayiwe osobola okuyingira ekinaana ku kikumi. Naye obeera mu butawuni mu bu urban centers bwe butyo fuba okulaba ng'okendeeza
nebo bovuga speed yana ojja tuka jola ganze nkubulira kubanga atera botomero omuntu omalizo likuduka doka na nejola gato yinza kutuka olensonga obera mukutya so mwegendereze bo baka bwemba bulira zisigaba mulishije.